coming to see who is Mr. Uganda. I am bringing the boy. I am bringing the rooster. Sabiti ewedde ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emifumbi wano mu ggwanga ekya Uganda Bodybuilding. Mu mwaka gwa 2012 ekibiina ekiddukanya ebyemizannyo mu matendekero aga waggulu wano mu ggwanga ekya Association of Uganda University Sports kyatandikawo empaka za University League n'ekigendererwa ekyokulaakulanya ebitone. Abazannyi abawerako bakozesezza empaka zino okwetunda eri ttiimu ezizannyira mu Uganda Premier League n'empaka za FUFA Big League, era kuno kuliko Yasa Mugerwa, Yunus Kaddu, Musa Eseno, Hannington Sebwalunyo, Faizo Muwawu, Abe Etorude n'abalala bangi. Within those 5 midfielders, one will stand out for sure. One will stand out. They cannot all be equal. Kino kye kiwalirizza olukiiko olutegesi olw'empaka zino okutegeka omukolo ogw'okusiima bannabyamizannyo abasinze bannaabwe okukola obulungi bukya empaka zino zitandikibwawo, era abantu 10 be bagenda okusiimibwa. We shall award the best player, the best goalkeeper, the best defender, the best midfielder, the best forward, the top scorer of the decade, the best coach, the best sports tutor, the best team of the decade, and then the best 11. So there will be a select 11. Ate wakiso empaka z'omupiira eza Kiyingi Cup zijiddwako akawuwo n'omupiira wakati wa Kayunga United ng'ettunka ne Big Green FC. Omupiira guno gugenza okukomekerezebwa nga gugweredde maliri ga goal emukwemu. Uganda nge bikulu kuzimba bitone bipya na managers bapya n'okuba nti abavubuka bano tubali bumu kwa kisoogata abavubuka okusinga ennyo eky'amaanyi tutakwa bya mizannyo ndoza ne bulungi bwansi n'ebintu ebirala ebitiitini. Sijja kuwa kuteeka bintu bino kwa buvunaanyizibwa bwange nga munnabya mizannyo ng'omukulembeze w'abantu. Ebitonde tubirabiraawo nti nze gwe kusoosa omulaba nenyinza okuba nga talina ttiimu gy'azannyira neefuna ate omukisa okuba nga nawe mukola ki weesobola omuteeka nange olw'ekitonde kye mba mulabyemu ate kitegeeza ono wa wansi abamuzudde zinange okumulabamu amakulu. Empaka zino zatandikibwawo emyaka 12 egiyise mu mwaka gwa 2009 nga zeetabwamu ttiimu okuva mu Kayunga Town Council. Kale amawulire Gambuuze ekitundu eky'ebyemizannyo kye kigawo